nga butugenda ozinnyonnyolako naye mu byonna omwogezi w'ekitongole ekyo ekya Sauda Health Products ndi naye wano ye John Roberts Katende kamusabe ababuuzeeko ate tugende mu byobulamu. Yesabo naye omubala gwaffe ogenda gwerabira tomanyi nti tusooka kulanya gye tuva abantu b'ennatita kalungu mu buddu omutala nnatita ndine munnabulemezi mulyanaka weewaawo abatulaba era abatuliriza ku BBS Telefina twagala okubabuuzaako olunaku luno twagala okwebaza Katonda atubedde n'okutuusa olwaleero nti enkuyege kyatukubira enduulu kyambanyi n'okubeera omulamu ng'ate olina obulamu nze nkitegedde bulungi waliwo omuntu okubanga mulamu nga n'abavaayo baga nti mulamu naye nga mu bulamu obw'ensi eno talina kyasobola kukola tekikyali naye nga omusawo bw'akwata aga nti mulamu okitegedde naye nga n'omulamu tamanyi bazze mulamu so n'olw'ensonga eyo bw'okubeera nga okyetuusaako emirimu gyo okyasobola okutambula n'ova wano n'odda wali nga naffe bwe tuzze wano okubeera nga tuweereza ate ekyo kikulu nnyo tukyebaliza Katonda. Nze Katende John Roberts kubeera nga ate mbabuuzaako ndi mwogezi ng'era mwanjuzi bw'omuwulidde mu kitongole kino ekya Sauda Health Products. Bye tukola bye byokunywa byaffe bino eby'emirundi esatu. Tukola ekyokunywa kya butaamu Miracle Sauda nga tumukola mu bintu eby'enjawulo, mmere ya butonde gye tumukamulamu juice waffe ono omuli green tea, omuli jinga yentangawuzi, omuli black seed ne honey. Ne tukola Sauda aloe vera drink kano ketwakazaako eri ekigaji kubanga ekigaji ye main content yaako. Kigaji omuli black seed era ne mubeeramu artemisia mulimu ebirungo ebyenjawulo mu kokunywa kano aka Sauda aloe vera drink era nga abantu kabakolera nnyo mu kubeera nti no kabooza munda ne kanazaamu butwa ate ne katambuza bulungi nnyo omusaayi kye tuyita blood circulation. Ne tukola akokunywa kali akandi masoko wali ako ke tuyita Sauda pineapple drink akalimu ennaanansi ne kabeeramu amakoola ga kalitunsi ne kabeeramu lemon. So bw'owulira byonna bye mbadde nnyinnyonnyola ebyo bye tukamulamu juice waffe oyo olabira ddala nti nno bintu byaffe bya wano era waliwo ensonga lwaki bye tukozesa tuzze nga tunnyonnyola ku nsonga zino era n'olwaleero oba oli awo tugenda kubeerako kye tukugamba kyemmanyi nti nno kigenda kugasa obeere nga obulamu bwo obukuuma nga bulamu. Ebyokunywa bino bisangibwa mu katale wonna oba kye twandiise mu maduuka wonna ne supermarkets ate naawe batundira ebyokunywa ojja kugenda olabewo ka Sauda konna koonoosangawo nti oweeyo nusu 10 lwokka kasi ogamba nti njagala Sauda butaamu ng'otegedde lwaki gwe weetaaga obeere ng'omufuna. Ojja kusaba Sauda aloe vera drink omunywe, ojja kusaba kali ka pineapple nako okanywe. Buli omwanywa, omwana, taata, maama, abakadde ffenna tunywa. Tugamba omubala gwaffe gugamba bwe guti mwami birimu ye nti drink, enjoy and heal. Nywa nyumirwa oba woomerwa ate wona nga bwe wejjanjaba okitegeera bulungi nnyo. Kitegeeza ki nti ebyokunywa byaffe bino tomala gayisa buyisa mikolo okunywa wabula onywa nga waliwo ensonga lwaki olina okunywa. Yensonga lwaki ba Sauda Health Products tuli bankizo ku byokunywa ebirala eyo byogenda olaba mu maduuka eyo. So buli woolaga buuza Sauda Health Product bajja kubeera nga bakuwaako okunywako onywe owomerwe ng'ate bw'okolamu omulimu obulamu bwo bubeere nga buli ku mulamwa. Nina ekibuuzo. Butamu oyo Sauda butamu wagamba mulimu green tea. Green tea kyeki? Green tea majaani ki era migaso ki era lwaki green tea? Amajaani gano boziza bingi naye nda kusobola okubiddamu bulungi. Amajaani ge gano abantu ge bamanyi obulungi agalimibwa
era ganogebwa samba za majani esamba gabira mu samba eyo abantu baganoga era gakolebwamu majani getumanyi wadde nga ate galigo gabeera makaze ne bagakaza naye ate ffe getukola ne bagasekula ne bagateekateeka bagakolamu ensaano ensaano nejja n'oteeka ku ne bagasiba mu bupaketi ne gakutuukako n'ogula naye amajaani gano ate ffe gwe twogerako ffe tuba process eyo tetunnagituukamu eyo yonna kyobula tugayita green tea gaba gakyali mu amajaani gaba gakyali ga kiragala ne tubeera nga tugateekateeka bulungi nnyo galimu amajaani gano galimu ebirungo ebyenjawulo omuli ebirungo bye tuyita catechins waliwo ebirungo bye tuyita glorogenic nga ebirungo bino byankizo nnyo eri obulamu bw'omuntu era nga amajaani ago mu birungo ebyo ebyenjawulo biproducinga enzymes ez'enjawulo eziri responsible ku kye tuyita body metabolism n'emmere gy'obeera olidde negyekubwamu mubiri ge majaani ago amajaani nno munnange ssebo ga nkizo nti olw'ensonga ebirungo bino byonna byolaba mulimu era abantu baba bagatunuulira ba researchers mulimu emmere oba ekiriisa kye tuyita proteins nga emmere eyo nkulu nnyo oba ekiriisa ekyo kikulu nnyo eri obulamu bw'omuntu nga kizimba muscles kizimba obulamu bw'omuntu obeere nga ofuna amaanyi era amajaani gano gakola ne ku kye tuyita oral health gayamba nnyo ebibuno okubeera nga biramu nga tebitulikatulika oba kitwandiise kaboole oba omusaayi ogwo era kiyamba n'ogwo omukka amajaani ago buli lwoganywa empewo eyo gye tussa okuviira ddala eri mu mawuggwe munda oba mu lubuto eno ekomawo okubeera nga empewo eyo nnungi nnyo amajaani abakugu era mu kunoonyereza batulaga nti ebirungo ebyo ebyekwese mu majaani gano bireeta okubeera nti nno tubeera smart okimanyi kyeŋŋamba obwongo bwaffe nga tusaza so amajaani gano galeeta okubeera nga gakomyawo ebirungo ebikwatagana ku bwongo bwaffe okubeera nga butambulira ddala bulungi omanyi n'obwongo bukaddiwa ssebo ng'omubiri we gudegenerating nga negugwawo obwongo nabwo bukaddiwa n'amagumba n'ebirala ate ekibugaana okukaddiwa kinga bwe bulowooza bwe bukola sisitimu yonna bagizimbira wano ku bwongo so amajaani ago ga nkizo ku bintu bingi nnyo ne ku lususu engeri gye tulabikamu amajaani galina ebirungo ebyenjawulo okulaba nga ensusu zaffe zifaananira ddala bulungi nnyo era galina n'ebirungo ebyekuusa ku kubeera nti amagumba gaffe gabeerera ddala amagumu manyi waliwo abantu abalina weak bones amagumba nga manafu nnyo naye amajaani ago okunoonyereza kutulaga nti galimu ebirungo ebiyamba amagumba gaffe okubeera nga gonna magumu era nga gali wamu so kiki kyetugamba nti ensonga lwaki amajaani ago ssebo kyombuuzizza wali nti lwaki majaani kyobalaba nti tugajjayo okuba nti tugakozesa mu kukamula juice waffe ono era bino ebirungo ebyo byenjogerako byonna emigaso egyo giri mu kokunywa kano gyekwese muno mu kokunywa kayitibwa Utamu Miracle Sauda. Oli ku BBS Telefina program olutindo lukuleetera buli kiseera olunaku olwaleero obudde buno bannaffe aba Sauda Health Products. Kaakati atula ku Telefina mu kwogera okwangu bw'onywa Utamu ofuna muki? Bw'onywa Utamu ofuna muki? Byembadde nnyinnyonnyola. Byembadde nnyonnyola ebyo byonna kuguma amagumba gaguma bulungi nnyo. By the way amajaani gayamba ne ku allergy ebiwangawanga y'ensusu ebyensusu ebirogologo ebikuba ebintu ebyo byonna amajaani gano gakuyambako nnyo. So akokunywa kaffe kano aka Utamu Miracle Sauda singa okanywa
kagenda kuyambako ku birogologo ebisobola okukuba abaana abato babifuna n'abantu abakulu babifuna abakadde babifuna olw'embeera buli omu kisobola okumujjira mu ngeri ye environment mwali abamu buwoowo abamu mfufu dust kase kuyingiramu utandiko n'olaba nga alina ssenyiga oba ekifuba ekyamaanyi naye ng'ate tokirina jase olw'enfuufu eyo abamu ebeera weather embeera y'obudde n'obeera nga wena omubiri gukola gutya gukyankalana ne gubeera nti tegukyali guli gwennyini oguyimiridde n'otandika okubeera nga weetakula n'ebintu ebirala bifanaganako bwe biti abamu biva ebirogologo bijja olw'okulya emmere gy'obeera olidde yonna omubiri ne gugiboola webale nnyo ebalidde ddala so tukugamba nti gwe alina ekizibu ekifanaganako bwe kityo kawutaamu Miracle Sauda kajja kubeera nga kakuyambirako ddala okeetaaga so gwe kaawa amaanyi gwali mubiri gwe amaanyi kaleeta amaanyi mbukamuwa amaanyi kakwongerako amaanyi kakurejuvenatinga olw'ensonga nti waliwo ebirungo biri bye nayogeddeko proteins ezo catechins ezo eziri mu ezekwese compounds ezo ba properties ezekwese mu majaani gano ziyambako nnyo okulaba nga zirejuvenatinga cells ezibadde ziringa ezikaddiwa ezifa mu mubiri gwo ekitegeeza nti noddawo okubeera ow'embavu cells ziri ezibadde zikaddiwa components eziri mu mubiri gwo tissues ezo zonna ezibadde tezikya functioninga bulungi so amajaani gakuyambako so bw'onywa kawutaamu Miracle Sauda kano kenkute mu ngalo zange basebo ne banyabo kagenda kuyambirako nnyo ddala okulaba nti otereera mu mbeera zo zennyini okuziiza tugamba nti kisinga okuwonya kyova olaba tugamba nti tolinda kubeera nga otuuse ate mu mbeera ey'obukubeera nga tokyasobola ofuuse kimpe nkyekubire okitegeera ofuuse luyongoyongo olya wenna omubiri guweddewo wenna kati tugamba tutya nti ekisingira ddala obukulu kyolina okwekolamu omulimu kwe kubeera nti nno oyinvestinga mu bulamu bwo kubeera omulamu tolinda kubeera nga ofuuse luyongoyongo okanoonye kabeere ku daily menu yo nga buli lunaku ofuna kukokunywa kano akawutaamu Miracle Sauda embeera ebeere nga ekutambulira bulungi wewa kozi omuwandiisi woli filosofa w'ebyokunywa kakensa w'ebyokulya yani Michael Pollan lero tuleeteddeyo kaki Michael Pollan alina bingi ebyensonga okusinziira ku byennyinnyonnyodde Michael Pollan ono waliwo quote gye yayogera n'agamba nti sooka osseeyo omwoyo era olowooze ku ekyo ky'ogenda okulya tomala galya mu bufunze niwe tuba tugenze ku mikolo kuno okuliza buffe notunula emmeeza ng'eva wano neeri weebale nnyo ebalire ddala lya by'otegeera weebale nnyo ebalire ddala so si by'olaba si by'olaba waliwo abantu wali obalabyeko mmwe mwogerera emikolo birimu ye oli ate mmwe mulangirira kakati akadde ka mmere atalina kuponi banne timweyalika emmere weeri mutugumya atola discipline kakati omuntu n'ava eri si ye buffe kwesenera wegerere neyeegera n'asena kino n'asena kiri atalina okulaba nga entamu zikyaliyo mwami birimu ye mwe abategeka emikolo buli kantu ke muteekaawo mba nina okalyako anti kyekiri kyeggambye lya by'otegeera wabula si by'olaba si byendaba kati ekyo Michael Pollan yakyogerako n'agamba tomala galya by'otategeera kubanga by'ogenda okulya ebyo bikulu nnyo era bye bigenda okukukola ebyo by'oteeka mu lubuto lwo olubuto osobola okuteekayo ekintu olubuto ne lukyankalana oba ekintu ekyo ky'ogenda okuteekayo nga tekituukiridde kyova olaba nti tulina okwekenneenya biki bye tukola ne luli nakugamba ku soosi obuvo bwekyo kyogenda okulya olina okufaayo ennyo nti kivaawa omanyi Abaganda mwe mutugamba nti anaalya enkoko tanonooza kyeridde si bwe mwe mugamba naye ate yakugamba nonooza
bononoze nnyo enkoko kyerya tojagirya naye agamba nonooza olabe kino kyendya kivaawa era kyova olaba tujja kukolerayo lumu program nga tuli ddala ku factory yaffe olabire ddala ebintu bye tukuleetera wano nga tetunnabituusa mu ccupa wano nakujja mu studio za BBS bivaawa bitandika bitya olabe emitendera egyo okakasize ddala bino ebintu bye tukugamba nti bikulu nnyo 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 era tosaanidde kubitwala oba kubisuula omuguluka so olina okufaayo ennyo biki byolya era bivaawa kikulu nnyo oli ku telefayina ya Bwakabaka bwa Buganda John Norbert Katende gwendi naye okuva mu Sauda Health Products tutunulira ebyokunywa bino byonsatule bye bakola lwaki kano kakaawamu olw'ekigaji kakaawamu kakaawamu ne kati gwe akulidde ku mululuuza eri ennattite waffe ewammwe ebulawula kati tosobola kugamba nti kano tosobola kanywa okanywera ddala bulungi nnyo kagenda kuyambako nnyo okubeera nti no kakugjamu obutwa blood circulation kagenda kuyambako nnyo ku bisujjasujja ebisobola okugwira kagenda nakuyambako ku immunity omubiri okusitula abasirikale abo abalwanyisa endwadde mubiri gwo gwerwaneko kyova olaba ffe abanywa ebyokunywa bino ebya Sauda Health Products tojja tusanga mbuno tufeekeera ssenyiga nnuma ate banange nagudde sikyasobola kuyimuka kyova olaba buli lwakutaano biri mu y'omulaba nange ondaba okuva ebulemeezi bulungi nnyo lwaki ebyokunywa bino bye bitubeezaawo yesebo kano okafunamu obulungi nyina kanywa mirundi emeka katugeze wiiki bw'oba otandika butandisi ng'obadde tokanywangako ng'otandika kitegeeza nti nakugamba era njagala nkikuddemu kubanga oyinza okuba nga ondaba gusooka akokunywa ka Sauda Aloe Vera drink bwe gubanga mulundi gwo ogusoose okubeera nti okakozesa olw'emigaso gyako n'okukola obulungi mu ggwe olina okulaba nga okanywa n'okanywa nga si kugeredde eccupa zaako wabula engeri gye kagenda okubeeramu efficient munda mu mubiri gwo kagenda kusinziira ku ngeri gy'obadde ofaananamu obukyafu obukubaddemu oba okunyirira okukubaddemu so kitegeeza nti olina okulaba ebintu bino wammanga okubeera nga ofuna olubugumu ogenda kubeera nga oswetinga olubugumu lujja kujjaawo lukugwire then ekirala kijja okuddako kwe kubeera nti nno oyitamuko embiro kasiteebo obubonero bukubeerako kasitodingane emmanju ng'omanya kati katandise okukola kwako abamu ebino byenjogedde biyinza okukubeerako ng'onywedde nga 3 abamu ng'onywedde nga 5 so kitegeeza paka ng'olabye obubonero obwo kitegeeza nti olwo kagenda kuba kakoze omulimu gwako then oluvannyuma ojja kubeera nga lwakiri buli lunaku oba oluvannyuma lw'ennaku 2 onywayo ku akacupa kano osobola okugenda ng'obukyusa n'onywa kali aka Sauda pineapple n'onywa ku Sauda Aloe Vera ate n'onywa ku Miracle Sauda kubanga buli kamu kakola ensonga ez'enjawulo ate nga buli kye kakola buli kamu akali wano okyetaaga bulungi mbusangawa mu maduuka mu supermarket tuli mu kikuubo abasuubuzi abagala okusuubula tulina essimu zengenda okubeera nga mbasomera mukadde kano naye gwe nakugamba yagala okubeera agenti waffe ezo zennyini zenda ku screen yawo ku telefone awo wansi ojja sobola okutunulayo bulungi nnyo ojja kubeera nga essimu ezo ozifuna ayagala okubeera agent waliwo omukyala yankubidde ku ssimu ojja kunsaasira oli awo bugembe jinja ng'oyagala stock ng'ate aweererako ddala n'essimu yo nembulankanako bw'oba ondaba nkusaba nti ojja kuddamu onkubireko ku ssimu gye wankubiddeko ya 0700 47778 tujja kubeera nga ensonga zo tuzikolako bulungi nnyo nnyo njagala okuddiramu abantu abalala omanyi waliwo omuntu atasobola kutunulira bulungi telefayina wansi naye ng'awulira essimu zaffe eri 0392 54 82 87 0392 54 82 87 tulina ne 0702 54 82 87 0702
54 82 87 ayagala delivery okuba kweza essimu oba endala eya 0700 6 14 tujja kubeeranga buli kimu kyonna tukikolako bulungi. Deliveries tuzikola nagambye kana akacupa konna kali wano kali ku nusu 10 ne carton erimu ecupa zaffe 12 kiregeza gwe omusuubuzi ekibalo oba okirabye asuubula mu bungi tukusuubuza nusu 9 ate ono owa wansi n'afunira ku nusu omutwalo. Ebyokunywa bino bisinga kuba birungi ddi nga binyogoga nnyo biri mu ddiiro awo kunyogoga okulya kwa bulijjo. Okunyogoga kwa bulijjo kye tuyita room temperature kwe kusinga. Era twandikubiriza abantu nti tewandinywedde nnyo bintu binyogoga nnyo ebinyogoga ennyo ebyo tobyetaaga. Ebyonywa n'okesiwala ne wesiwala tobyetaaga. Era tabyetaaga omubiri tegubyetaaga. Era naawe tobyetaaga kubanga bw'onooba nga wadde olinga abyetaaze ate ogenda kweyonoona bweyonoonyi. Ekirala kye twagala obbakubiriza ku lwa Sauda Health Products nti tukendezeeko ku byokunywa bye tubadde tunywa ebitaleeta mugaso mu bulamu bwaffe. Egambe ebitamiiza oba ebitamiiza. Waliwo ebyokunywa ng'omwenge ne bw'otabimenya naye nga bitamiiza byonna gye biri. Waliwo n'ebitatamiiza naye nga nabyo si birungi. Gamba nga soda gyali sijja kumenya bika naye si mulungi, tumukendeezeeko. Tujja kubeera abantu abalamu tudde ku bintu byaffe bino ebiri nakyo ebiri organic bino kubanga biri muye ffe juice ono gwolaba yenna preservative erimu honey mubisi gwa njuki gye tukozesa okitegeera. So byonna obiraba nga biri organic bintu byaffe bya butonde bigenda kukola bulungi kubanga temulimu bintu byonna bigenda kubeera nga ate bikyankalanya omubiri gwo. Ekirala ky'ensembyayo nti ebyokunywa byaffe byakakasibwa ekitongole eky'omutindo ekya UNBS ekikakasa era ne kisengejja nti bino bye twogera byonna byebyo era byebyo tewaliiwo birala byonna. So tewaliiwo agenda kulimbalimba nti kino oba kiri. Ebyokunywa byaffe bisange wonna era tukubire ku masimu gwatatulaba bwe tutannatuuka tujja kutuuka tukusaavinge bulungi. Weewaawo kale siibula abeebulemeezi. Njagala kusiibula abeebulemeezi abalyannaka ewaffe gyenzaalwa abantu b'e Buyuki muli mutya, abantu b'e Luwuube Kirya Mulondo Kikerege muli mutya Luwuuba wonna mu obulenzi katikamu gyenzaalwa gyensibuka katikamu north eyo gyensibukira ddala awo era tulondera awo e Buyuki ku primary school awe nasibuka sebo aba Buyuki primary school kankwereke kasitotikamu katikamu north ndaba gyolaga balamusiza nnyo mukama abampeera omukisa Ssaabasajja Kabaka wangaale. Kale abambiri ku BBS Stefine mwebale nnyo mwebale ddala weekend ennungi tubaagaliza akaseera akalungi nga mwekuumira ku telefine yaffe Musajja wa Kabaka bimwe matofu Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka awangaale.